Gyali aba omanyi era atera aba ono omukulu owaaki mukulu Owa owa mbadde ebizibu bikususeeko. Mbadde nsumagiddemuko. Owa. Anti ebirowoozo. Owa owa ebyakuddusa mbimanyi, gobadde ova wabbeeredde negwe. Ate kiki? Ebyakuddusa mbimanyi. Ate oyinza ate okumanya. Tewatikka akawala kawe Yekosofaati enda nolemedde mu kisaawe nno. Ani akusesa? Eh. Ebyo bigambo byammwe. Bakunoonya nno gwe noyoza gyembijja. Ani anoonya? Omutaata waako. Eh, Anoonyeza ki? Maama nnyabo baagala. Era tubadde bakujja nako akakaana. Otyo. Kakati eki etuganye okujja nako lwakuba kabadde ndowooza bize ne mukitaawe tubadde bakujja abo Basatu. Neyokuna poliisi. Kati lindako. Eh. Olubuto olwange ng'olwabadde ajja kukola ki? Kuko olabirira olubuto lwo. Eh. Kati kyangu nnyo. Eh. Bwe kabangako kali bize, Eh. genda okagambe kakwate olubuto kalumpe eno wa boda alundeetere.